mukimanyi bulungi nti okulubirwa ekirubirwa kyaffe nga bannabusiro twagala kutwala ku kikopo. So kati tutunula nnyo ne tulaba mutendesi ki ne ttiimu abasobola okutwala ekikopo. So olunaku olwaleero lukulu nnyo kubanga abantu ebibuuzo bibuuzibwa ani mutendesi waffe. Omutendesi kikulu nnyo ku ttiimu y'omupiira kuba omutendesi kwe kutwala ekikopo. So olunaku olwaleero twanjudde abatendesi baffe era yeebadde ensonga enkulu yaali. Omulango ogwo gugenda eri babaka bannange bonna aba Buganda 10+ nga bwennyini obuvo bwange n'obudde obwa busiro buli omu alina obubwe. Waliwo alina obwakabula, buweekula, singo, buddu buli mubaka kikkakatako okuyamba ku ssaza lyo. Si kuliwanirira naye liyambako kubajjukira nti ababaka ffe tuli bakulembeze. Ate kati nze nga munnabusiro ate oboolyawo nze oboolyawo ninamwako ensusso kubanga ndi mu paliamenti olw'ensonga Buganda ya playing above 50% okulaba nga ndi mu paliamenti.